Awanyi watu wana kubela kwa gamanga tera tutandikira munange the celebrations zibaddewe mengo kubaddeko banene berere kubaddeko abantu abebitibwa kubaddeko abayimbi banji Pallaso netumugwako netuwa Pallaso banango oliotya neno nayo ze nanga munaye anti zizokubela nga nyimbe mikolo enyimba zange ku mikolo ja bene bane Pallaso ayimbye si atayimba nga ayimbye nabikabira munala galavu nalago mukwano kayabo bagala kutuwa ulo Mbolikabo, baga na kutuwa ula, Pallaso ayimbye, mbutufu ngulabi ya dele chintu chekwe gamba, achiimba kuveno, once, elaba na anasuwa lavu first, olimuloge wajo, olimuloge wajo, sama sanja Kabaka asimi Pallaso, na gamba kati oye muimbi ya ino kuimba kumikolo, base mbo kunde tiraba imbi, nga... Ngawa imbi wa ina ingari jema kola chi, jema sinamwe vita tengerekeka. Naga wakati beba imbi wa kumikolo, Pallaso katingo yo ya imba neba tayimba. Munange Pallaso, abade kwe gamba geza kukubeda nga kola enyimba. Akichwale, saba seja, abade geza kukubeda nga kola la duido kunyimba za Pallaso. Erebi sana nisinganga ziwuli liza, nga fuwa na huli lebi gamba vya Pallaso vya tatemuru imba. Elena tugamba uwe nyini, nti ayagala nyo Pallaso, Pallaso asanyuse. Pallaso agambi badanezo chino sichila wagako, echiloto change chitu ukide, sigenda naba mungalo, obulamu wange katibu chuse, mirembe na mirembe, kaso kemba lageke bia badeo, banange sija basaliza, tukomeo. Kwa kaimba, kete loku okuli liza, mbara wimbanga kora dima. Ne kansa nsanyo kama chinaba mwenye mtawle wa nijuju na kwa masinu kumili biono mani na kwa mati ya mani ni mugamba antikare mugamba je adie kumazari kwa chumbile kwa mwita Pallaso kwa manya abakamanyi tuimbire wa munga tujaguza mazali wa gabene siwe chiri tuna bim good music you look so beautiful. Obugalo ngorwalero banange simanyi ngeri genyiza kolesa musanyu lyange lisembayo omusajja omufirika ng'omusajja omuganda mulindu omugabi bannanga olwaleero nkuteko mu ngalo za Ssaabasajja Kabaka muwenda Mutebi bannange ow'omulembe guno
banerero sigenda manyo bangenda naba mungalo banange njagala okwebaza Katikkiro we Buganda njagala okwebaza naba Gereka we Buganda abambejja naba langira mwenna na mikwano jaffe olokumpa omukisa guno n'ensembera ke wabaffe ne mukwata mungalo baffa ngambye ebigambo Kabaka ngambye ebigambo byesibuliranga ko kagabinzizza mwamanyi ebigambo ebyo byaffe babiri ankubya akama na nkuba akama kansikinza na sigala kye kimwere kitibwa kideri mukama kideri famire yange Kabaka yasimye kugamba njagala okwebaza Kabaka Ssaabasajja Magulu Nnyondo awangaale mwebaza olw'okutolera n'okwagala omulembe gwaffe n'otusembeza n'okusiima emirimu gyaffe gye tukola obubaka bwasooka ne buyita Katikkiro bwe baagendayo n'abuuza maama gendi nga siriiwo nanga mutabani wo yayimba bulungi namala Katikkiro n'akola interview namenya ku bayimbi abanyumirwa nga ndowooza nze Katikkiro nga bomanyi munnange Katikkiro nga mmanyi just nga ye omuntu alabika yantegeera Katikkiro n'amala n'ayogera era nti lumubalika wansimbi muli nga nkubye ennyimba zange awo mu lubiri kati olwaleero jomba ndi awo ne bankubira ne baŋŋamba Ssaabasajja Kabaka w'ekitiibwa asiimye n'agamba nti muziki wo amunyumirwa nnyo era bw'aba akola doyiro muziki oyo amuteeka mu headphones gana mawulire gavudde wa mutabani wennyini Jjunju yankubidde essimu omulangira Jjunju yankubidde n'aŋŋamba Kabaka taata waffe akusiimye nnyo era enkya weetegeke ku buli kimu kisazemu era n'enkisazamu olw'ekitiibwa n'essanyu n'enzija n'ennyimba mbadde yes nali sikikiriza naye munnange kyewuunyisa mbadde ennyimba Kabaka n'asalawo n'asiima mukwateko ne mu ngalo n'ampita neŋŋenda ne mukwatako mu ngalo kugamba kino ekintu kiwe nsiimye nnyo ndi musanyufu kizeemu essuubi eri bannange eyo abakyalinange we nnali nti kisoboka era ddala kisoboka basebo bangi nnyo baze basiimibwa mu ngeri kwe gamba ngeeyo twalina misa kisemakula papa waffe omulungi n'abalala bangi nnyo era tweyenza tuyanze nge bene webali nnyo webali eddala kusiima celebrity baselebrity baffe naddala baabayimbi wabaddeyo abayimbi bangi eba Eddie Kenzo bagundi bonna baabaddeyo olunaku lwaleero era ne bamuyimbirako ne bamuwishinga amazaalibwa malungi n'ebyo nabyo kansooke munnange ate mbibawe mubyerabireko Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ssaabasajja. Happy birthday to you. Erinnya nze Ronald Mayinja nkwagaliza amazaalibwa amalungi ayibeene n'obulamu obw'essanyu ogundigunde. Ai Ssaabasajja. Kiri kitya baganda bange mwena gye muli amanya n'eddoboozi Eddie Samusuza Kenzo. Era nga ndi wano okutuusa obubaka bwange obuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka okuweza emyaka 68. Nsiima nnyo Mukama Katonda olw'okuba nga asupodde okutukumira Ssaabasajja Kabaka n'abeerawo ebbanga lino lyonna nga tumulabako. Ffe ng'abavubuka abakulidde mulembe Omutebi tuli basanyufu nnyo mwe tusobodde okukolera bino byonna bye mulaba nga tuli mu butebenkevu. Obutambula obugenda maaso esaawa eno nga tukulemberwa Ssaabasajja tumwebaza nnyo tumusiima nnyo era twebaza Mukama olw'obulamu bwe nsiima abantu bonna abawagira Obuganda mu Uganda yonna era babusapootinga mirimu gyabo mwebali nnyo mwebalire ddala nensabira n'abaganda bonna abakola kyebasobola n'emikwano gyabwe okulanga abatambuza Obuganda ne bukubeera kimu Mukama yeebale wangala ibeene tukwagala nnyo